ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد ان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه دَلَالَةٍ وكل ضلاله في النار اما تلقى الله عز وجل tetumutendereza okujja nga tumutendereza ne tumusuuta n'amatenda aga malungi era amajjuvu agatali mu bukendeevu bwonna omulezi waffe allahu aza wajalla oyo gwe tusinza nga tumwawula mu bwomubwe tumwebaza ebyengera byatuwa nga bulijjo ekyengeri ekisinga byonna mwebye ebyengera allahu aza wajalla byatuwadde bwe busiraamu obusiraamu buno bwe yatusiimira n'abutugonomolako sigaali magezi gaffe tekwali kwagala kwaffe bangi muffe twalabiraawo nga tuli ba siramu twalabira awo nga tuli basiraamu nolwekyo gwe wenna nga nange esejjeemu akesezza ku makya nga oli musiraamu era ogamba nti ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sanyuka jaguza manya nti oli ku kkuba eggolokofu linywerereko kkuba oggolokofu ki eye tulajanira allahu aza wajalla buli lwe tuyimirira mu ssola netumugamba nti nno iyaaka nabudu wa iyaaka nastain gwe gwe tusinza era gwe gwe tusabe obuyambi tetuyina gyetuddukira walala okugyako ewuwo noolwekyo ihdina sirata almustakim tuluamye mu kkuba eggolokofu صراط الذين أنعمت عليهم يا أبواب وقلنا ملكو إلي من النبيين مبنبي قأ الله عز وجل يقام من سورة النساء ومن يؤت الله والرسول ويين غوندد الله عز وجل نوم بقويه فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم أبن بقي عندك أبوابه الذين أنعم الله عليهم الله عز وجل بيساك بينقرأ من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين مبنب والصديقين نابو أبو جزبا مزيما والشهداء نابو أبا في الديني تلو زدين نقبل الله عز وجل تبيري وقلو wasalihina nabalongosa abalongosa nebakola kulw alah aza wajala nagamba nti nwaasuna ulaka rafia abonno bamikwano balungi nnyo mikwano ky ewandi yagadde okubera najo nolwekyo tulaanira alah aza wajalla buli lwetwimirra musa idina sirat almustaim sirat alaina anamta alaihim amalublaihimaaalin tumwanjagira tulungamye kukuba egolokofu eri abo anama allahu alaihim allah aza wajalla beyagonno malaka ebyengera tbalab banab gwe twyagala kubera nabanabbi babubakal sidiki bahamuza abafira muntalo zeddiini wasalihina abalongosi bakola kulwa allah aza wajalla wabula totuleka kukuba eryabo gairi elmaglubi alaihim ekuba eritali eryabo abasunguwalirwa waladalin wadda ababula tukimanyi bulungi nabi salalaal wasalama yakitugamba dda abasunguwalirwa humu alyahudi ate ababula humunasara abasunguwalirwa bebayudaya ababula bebo abakristayo nolwekyo allahu azawajalla tumwanjagira atutaase omubisitaani atukuumire ku kyengeri ekyo ekyengeria kyobuisiramu atutebenkeze atutaase okuba nti tulabankana tugwa mubusiriku tugwa mukuzuulamuddiini allahu azawajalla tumwanjagira abetutaase nolwekyo nzirayo nti ggwe wenna allahu azza wajalla gwagonnomoddeko ekyengera ky'obuisiraamu mwana wattu kitwale nti nno kya bbeeyi kitwale nti kikulu kitwale nti lyessanyu ly'oyina wano ku nsi ne kw ahira tobeera nga bujagaali embeera gyeyagendeddemu embeera gyawangaaliddemu funamu ekyokuyiga mudduwa allah funamu ekyokuyiga nti emmandwa n'ebyobuwangwa tebiina kyebigenda kukuyamba ojja kufaafaaganirwa tebereza obulamu bwabaddawangaliramu teebereza obulamu bw'abaddawangaaliramu muno mu nsi nga emmandwa bajjajja tebamukkiriza kunaaba tebamukkiriza kusalako nviiri kati allahu azza wajalla okkulagira ddala nti yennannyini buyinza yamututte yamututte ggwe omusiraamu funa ekyokuyiga tobuzaabuzibwa n'obuntuntu obwo obw'okwewunza olaba nga obutono mbwakatanga simanya luno lwoya lwanna mu nnungu simanya ono kayayana simanya kuno kulambulako ku bijya byabajjajja empewo zikufuweko simanya kuno kwalula balongo mukyala tobuzwanga obulira bw'abaana abo bajja tuyita wano kgenda okwalula abaana ngaobulira tebulabikako ebyo byonna gasiegasi yoyo yenna akuwunziko akusuula mu muliro mu kyoto ate ng'ogenda kukibeeramu emirembe n'emirembe kati oyo bujaagaali awanga lidde mu mbeera ey'akanyigo emmandwa ze zimufuga sitaani ze zimufuga ze zimukozesa buli kye zaagala tafunye essanyu wadde okwesiima wano ku nsi era tagenda kufuna ssanyu mu kabbuli wadde ne ku lunaku lw'ensonga lwaki teyayawula allah aza wajalla mbwomuwe teyayawula allahu aza wajalla mu bwomu bwe awangaalidde mu kumugattako obulamu bwe bwonna mpulirambweawangadde emyaka kikumi kumi na munaana yatandika ebintu ebyo nga wa myaka kumi na mukaaga kitegeeza emyaka kikumi mu ebiri agimaze ali mu kugatta ku allahu aza wajalla nga yaakulira abasamize yaakulira abagatta ku allahu aza wajalla tunuya embeera eyo era lowoozamu obukambwe allahu aza wajalla bwagenda omusaako nlkybaddalalunbakiriza gwalina obusiramu abutwale nti kyabbeeyi era kikulu nnyo gyoli baraka llahu fikum wajazaakum llahu hairan tuzako okusabirawekitibwa muhammadin salwasalama oyo alah azawajala gweyatutumirana embaa eyaja nbulugamu buno umuwanjagira amu sseego okusaasira n'emirembe nga bibonira ddala abantu b'ennyumba ye bonna ne basahaba ye bonna n'abo bonna abamugoberera okutuusiza ddala ku lunaku lw'ensonga mudduwa allah tosuubirayo essanyu tosuubirayo obuluŋŋamu tosuubirayo ekintu kyonna ky'osuubira nti ojja kkikola nga kyakusinza allah azawajalla nekikkirizibwa mumaaso ga allah azawajalla okujjako nga oyitidde mu kugoberera omubaka oo muhammadin aawaaama engeri gyeyasomesaamu butya bwekikolebwa era ngaokimanyi nti kino omubaka muhamadin wam yakisomesa obukwakuliza bubiri tubudiannkyaneggulo nti teriyo mulimu gwonna gwosobola kukola negukkirizibwa mumaso gaaaazwajaa okana obukakulizi wobubiri obutuukiriza alikkilaasu kwe kukola ku lwa allahu azawajalla kwe kukola ku lwa allahu aza wajalla mubantu bali betulabye allahu azawajalla beyagonomolako ekyengera omuteeka ogusembayo wassalihiina abalongoosa nolwekyo teriyo omulimu gwojja kukola okugjako nga ogukoze rilahi azawajalla akakwakurizako okubiri al mutabaa omulimu gwonna gwokola ogukoze kulwa allah guteka okuba nga guliko endagirira okuva kumubaka muhammadin s waalama awatali ekyo omala biseera tegugenda kukirizibwa tegugenda kukkirizibwa hat yaunahatta yakun tegugenda kukkirizibwa alfuar bun iyad yagamba bwelyayogera ku nsonga eyo yagamba nti ina alamala ida kana khalisan walam yakun sawaban lam yukubal omulimu gwonna mazima ddala omulimu gwonna gwokola nga ogukoze kulwa allahu aza wajalla tegugenda kukkirizibwa omulimu ogu nogukola nga ogukoze kulwa allahu aza wajalla nayenga teguliiko ndagiiro kuva kumbaka muhammadin sala alaihi wasallama tegugenda wa idha kana sawaban walam yakun khalisan lam, lam yukbal tegugenda kukirizwa omulimu gwonokola ate era omulimu gwokola nga guliko endagiiro naye nga togukoze jalla aza wajalla tegukirizwa hatta yakuna khalisan sawaban okutuusa nga ogukoze azza aza wa wajalla atenga guliko endagiro okuva kumbaka muhammadin alaihi llahu wa wal khalis an yakuna lina ee khalis an yakuna linnah omuntu okugamba nti omulimu guno ngukola ngulongosezza kubanga okuba nga ogukola wa jalla okukwe kulongosa wassawabu ate okutuusa anyakuna ala ssunna kwe kuba nti omulimu guno guliko endagiriro okuva mu sunna za nnabbi sallallahu alehi wasallama awatali ekyo mudd allah watali ekyo obeera omala biseera nolukyo baganda bange ltulongose emirimu gyaffe gye tukola tugikole rinahi azawajalla ateera tujikole nga jirike ndagiro okuva kumba kono Muhammadin sallallahu alaihi wasallama Allahu azza wa jalla go yatumira na tujira ni dini yeno muanje kira Allahu azza wa jalla atugabirire Allahumma rizqna al ikhlas wa la Allahumma rizqna al ikhlas wal mutaba'a ay Allah tukusaba otugonno moleko okukola kulwo ateera no kugobero mbaka Muhammadin sallallahu alaihi

zeyasembyayo ziringa muaaga tugenda kugezako tulabeyo hadisi nga s na tu ha. nga hadisi zino bwe tunaba tuzimazeyo olwo tujja kuba tuwumbyewumbye omulyango gwa faruhfairu lailaha ila obukulu bwekigambo kya lailaha illa nenkizo gye kiina nga bwe Naam hadithi benla Hadithu zina satu zikwatagana kukwebaka. Nyinga zilimu ekigambo ekinene kitu nyinga zilimu ekigambo ekinene kituli mukutunulira bidini. La hadithu esoka eri evako Abu Hurairah ta radiyallahu anhu. Abu Hurairah agama ndikala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Nabi sallallahu alayhi wasallam yagamba من قال حين يأوي الى فراشه وي أنا أيوكري بجامبو بنو نقا جاينا ؤكوين جريشتان دا شي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير la hawla haula quwwata illa ila bllah laly ladim subhan llh whamdu lah wla ilha ila llh wlh akbar omuntu ayogera ebigambo ebyo nga nabi ي walma babisengese ufilat lahu dhunubuhu lahu dhunubuhu omuddu oh, ono asonyibwa ebyononobye au khatayahu oba ensobi zino zaguddemu wa inkaanati mithira zabadi elbahari kazibenga ensobi zino oba amazambi gano genkana ebyovu byokunyanja hadis raanasaiu ab ban afjaabba wasahahah alalbani albani yagisahaha al hais jagisanga mukitabo kya nasai abra kunamba omutwalo um gum muaa mwana mumusanvu ibunu iban enkumi an mubian mwabirimmunana enkumi an mubian mwabiri mubi 5000 528 wa sahahahu al albaniu fi taragi, fi taragib taribu tarhib taragi. shekh albani yagisahaha mukitabo kye ataribu kunamba mu mumusambu 607 mgananmuisira nawe kuba mwaka fanani obulungi obuli muhadisinu fenatuyingira ebiriiri byaffe netugenda okwebaka ويبا كيراكوبي جامبوبي نو سبحان الله ولدو كروبوبيو لا اله إلا الله تيديو اثنى زوومبوته فوجاكو الله ازاو جالا وحدا هلا شاري كالا مو مو بوان نموني جنا لا هول مولوك ينانيني بو فوزي و لا هول همد ينانيني و هو على كل شيء قدير صور زي كوبرين صون la auw iteriyayinabusbozi teri yayinamanyi ya illa bilah laliyi lazim amanyi gonna obusobozi bwonna byoyo allahu wa jalla ali wagulu omuguru mivu llah yatukula allah azza wa jalla walhamdulillah nga matendo gonna gage wala ilaha İlla era teri yo kisinzi wa mbutufu okujja ko Allahu azza wa jalla wallahu akbar subhanallah ulira wallahu akbar mazima dalla Allahu azza wa jalla ya singira dala, obunene teri oku kimwenkana ulira kaka soko okumwa uloko ekike Nabi sallallahu alaihi ndi oyoyena ayogere ebigambo ebyo ghufilat lahu dunubuhu asonyibwa amazambi ge wa inkanat mithira zabadi elbahari kaberenga amazambi gano au khatayaho oba ensobi zino zabaguddemu nga byenkanankana ebyovu byokunyanja ebyovu byokunyanja o bimanya obungi bwabyo subhan allah kubamuakafananyi naye bameka abajjukira ebigambo bino netubyogera bameka ekyokwanukula batono nyo batono nyo tuwanjagira allahu aza wajalla atuteeke mwabo abookujjukira okwawula allahu aza wajalla nga bagenda okwebaka nziramu ebigambo bino la ilaha ila allahu wahdahu la sharika lah lahu almulku walahu alhamdu wahuwa ala kulli shaien kadir لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر بيو <applause> نبي صلى الله عليه وسلم من قال حين يأوي إلى فراشه يقول النبي غفلت له ذنوبه وإن كانت مثل زبد البحر asonyibwa ebyononobye nga byenkana ebyovu byokunyanja wabaraka llah fikum wajazakum lh khairan hadisi eykubiri enu hadisi eva ku ubadat buni swamid raiallahu anhu enu hadisi enu yesingaokumanyibwa erimukikaiaberimukitabu kya imam, imam bukhari agamba sahabi anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم يا جامب من تعرى من الليل وينا ابو ابازو وينا ابيرا سيمو سمو تيرو فقال نا جامب ابي جامب بنو لا اله الا إن الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير الحمد لله وسبحان الله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله سبحان الله اريد ثم قال اوروفا نيمالو اللهم اغفر لي او دع استجيب له فان توضأ وصلى قبلت صلاته بينو ebiri muhadisi en s byebimnbr mhas er meynm bigambo bitono nnyo mweyonramu ebigambo bibiri byokka alaliyu l ahim kati mwenu hadisi nabbi sawlm yti ye naasisimuka mukiro obadde mutulo webase nosisimuka olwensonga mu nsonga kati bwobeere osisimuse nogamba nti la ilaha illallah teriiyo kisinzibwa mu butuufu okugjako allahu aza wajalla wahdahu la shariika lah mu obwa obwannamunigina awatali kumugattako kintu kirala kyonna la lahu lmuluk yenna nyini bufuzi wa lahu lhamdu yennanyini matendo amatendo gonna gaddeeri allahu aza wajalla huwa ala kulli shay'in kadir

era allahu azza wa jalla wajalla singa obunene wala haula wala illa ila binar teriyo ayina busobozi teriyo ayina maanyi teriyo asobola kukyusa kintu kyonna okugjako allahu azza wa wajalla kati nabbi sallallahu alaihi wasallama wasallama akwongererezako thumma qala oluvanyuma lwebigambo ebyo allahuma li ai allah omulezi wange nkusaba onsonyi we aw daa oba omuddu ono n'asaba allahu azza wajalla n'omusaba kyonna ky'obulero yagadde jjukira nti okusaba kuno ekyo ky'osaba kiteekwa okuba nga kikkirizibwa mu ddiini amakulu kirungi ate nga tikikutula luganda nabbi awasalam agamba nti omuddu ono oluvanyumalebigambo ebo n'abanga asabye estujiba lahu omuddu ono abeera agenda kwanukulwa alla za wajaa amwanukula namuwa ekyo kyamusabe ate fa intawadaa bwayimuka nagenda nafuna ewuzu wasalla nayimirira ku musaalo nasala kyona kyabbasaddeyo rakaba bbiri oba asaddeyo nnya kyonna kyaba yagadde okusala oba tiyasaddewitiri nagisala subhanallah nabbi salalwasalma agamba nti nno nabbi saalwasalama agamba nti kubilati salaatuhu omuddu ono esalaye ekkirizibwa kakati weebuuza muddu wa allah mirundi emeka gyosisimuka ekiro nobeera mu buliryawo okumala ekiseera saawa nnamba saawa bbiri naye n'otajjukira kwogera bigambo bino twekyekinga ebaddu ba allah bameka muffe abajjukira okwogera ebigambo bino okeera ku maca n'onyumiza mukyalawo oba mukwano gwo nti mwana watte otulo otwwambuze ekiro nasisi museeyo mu ttumbi nagenza okkebera kusawa nga ziringa musanvu munaana otulo ne tumbulira ddala neziramu okukeberako nga ziri mwenda kati awo simanyi tulowe twantwalidde ebyo ffenna tubyogera naye kuba makafanai obulungi bwobera ofiiriddwa odaawo nobeeramu buliri oznebitambula nebdebdrbd ebideer so nga ate esaawaeyo enamba gyomazeawo singa wasituse noyogera ebigambo bino nogenda noofuna ewuzu nolajanira allahu aza wajalla nosaalayo erakaabiri asd subhanallah tunuulira obulungi obuliawo panjaira alla azawaja iingi atekemawo abajja okujjukira okuba nti tutambulira ku bigambo ebyo kuba omubaka ono muhammadin salwasaam tayina kyatulagira tayina kyatusomesa okugjako ngaebyo byatusomesa bubeera bulungi obudda gyetuli tunuulira ebigambo ebyo muhadisi ezo zombi zifaanana mu nsengeka yebigambo naye emwegamba nti ngogenda okwebaka endala egamba nti ngaosisimuse mukiro eno eya ubada bun swamit egamba man taarra min alaili abeerasisimusimukiro ate eri a abu ta egamba man kala hina yawi ila firashihi abakkiriza ebigambo bino bikulu nyo nayenge kigenderwakyafe kikye tunonyamo omuwandisi waffe shee waffe abu abdillah muhammad bun said raslani afizahllah bigambo bino okubisengekakutuaabukulu allah mu buli hadisi zina ebbiri ekigambo kino kiddinganiddwa emirundi ebiri la ilaha lailaha allah kyasookeddeko wahdahu la la lah mulk wala lhamdu huwa la kulli shayen adir alhamdulilah wa la aaih inala a aba aaula illa billah bla لا إله إلا الله نينو رفن الله سبحان الله ولا إله إلا الله بوغينا محديثة يسوك إذا كي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر نزول la ilaha inna allah achidinga nye mirundi ebiri nga gwe mulamwa gwensonga nsonga je tuliko kutunulira bukulu bwa kigambo cha la ilaha inna allah nuno chimu hadisi zino allahu azza wa jalla ombaka wa allahu azza wa jalla za tusomesa ikigambo cha la ilaha inna allah muechiri nyo ne tunulira obukulu ili ya abu huraira nabi sallallahu alaihi wasallam agamantino gufidat lahu dhunubuhu wa inkanati mithla zabadil bahari asonyibwa ebibiby ne a byenkanakana ebyovu byokunyanja mweno eyaubada bun swami tugamba nti omuddu bwagamba nti allahuma fir audaa stugiba lahu omuddu bwagambantallah nsonyiwa ba nabaka kyasaba omuddu wnaayankulwa wa wasalla qubilat salatuhu bwafuna uzu nasala isolay ebera egenda kukirizwa hadisi eno muganda wange kitao cha Imam bukhari enamba umikm mwan munya 1154 nga shekhe wansi wano yatekao muburaket nti wataarra amakulu gakyo intabihu wahuwa yusabihu au yastaghfiru au yadhkuru llaha taala ayi dhikrin ye muntu okuba nti azuukuse n'azukka mutulootwe n'atandikira Nata kukutendereza allah subhaana allah astafiru llah la ilaha allah allahu akbar ngajukira allahu aza wajalla beayi dhikiri dzikiri yonna gy'aba akozeseza sheku yakiteekawano wansi

khalifatu rasulillahi sallallahu lahu l wasalama yagamba olunaku umu yajja sallallahu a l wasalama namugamba nti ya rasul llah owaayo mbaka wa allahu aza wajalla muruni bikalimatin aquluhunna idha asbahatu wa idha amsaytu nkusaba yebigambo ebigambo nkusaba onsomesaeyo obeko ebigambo byompa aquuluhunna nga mbiogera ia asbahtu waia amsaytu ngambiogera bwembankeseza eraebwembana mpungezeza namugamande namu wla allahumma fatira samawat walard alima al wash shahada rabb kulli shayin wa malikahu ashhadu an la ilaha illa anta Aulida? shahada ya yafehiiyo ashhadu an la ilaha illa anta audhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaitan wa byo bwamalo ebyo bwamaakbigamba nagamba nti qulha idha asbahata ebigambo byo yogere bobanga okeseza wa idha amsaita nebwoobanga owungezeza waia aadta majaaka nbba ogenda okwebaka abubakari yasabye bigambo byayogera nga akeseza obanga azibiza nabbi waala namwongerako wa idha akhadhta mazjaaka amwongera ogenda okwebaka hadisi rawahu ahmad wa abu dawud wa, wa ibnu wa ibn hibban wal hakim wa sahahahu al albani hadith ni mchitabu ahmad ya juandik ni abu daud wa tirmidhi ni ibn hibban wal hakim ni shaykh albani na ji sahaha abu daud wa jaji sanku na bin kumi tano mung kaga musam 5067 Wajaji sana mchitawa kuna ambi nkumi satu mbi satu mchi endamu biri, 392 mumusina gwa kwa imamu Ahmad ojajisa nku namba kasambu mulwenda mwemu mu kasambu lwenda emu 7901 ibn Hibban ojajisa nku namba lwenda mu mu biri lwenda nkaga mu biri 962 ni al-Hakim ya juandika Sheikh al-Bani najisahha musilisila sahiha Sambu musadu, 2753 kati hadiis nabbi sallallahu aali wa sallama agambye nti gamba nti allahuma fatira samawati wal ard ay allah gwe gwe watonde eggulu n'ensi alimu algaibe wlshahaada gwe nanyine kumanya ebyo ebirabika nebitalabika ebitalabika n'ebirabika byonna allah aza wajalla gwobimanyi rabba kulli shaiin wamalikahu gwe mulezi wa buli kintu kyonna era gwe nannyini buli kintu kyonna gwe mufuzi gwe mulezi owa buli kimu ashadu an la ilaha ila anta mpoobujulizi nga nkakasi zaddala nteriyo kisunzibwa mutuufu okujyako ggwe awothobika minsharri nafsi newogmagyoli newogomagyoli omponye obubi obuyinza okuva eri omwoyo gwange bmpboba omponye okufunyisa omwoyo gwange obubi waminsharri shaitani wa shirikihi era omponye omubi sitaani era omponye omubi sitaani newogoma gyoli omponye obubi bwomwoyo gwange wa minsharri shaitani washirikihi era newogoma gyori omponye obubi bwa sitaani obubi bwa ibrisi ne shirikiwe kuba ekyo kyesokerako sitaani eno allaimu iblise kyasokerako ngakulumbye kukusuula mushiriki kyatandikirako ukusuula mushiriki bwalemwawo ndabwalema mubidaa ngaalyoka akudda mumazambi gano amanene bwomulemerera takuvaako era yetolola neyetolola nalaba engeri gyayinza oukusuuza obubonero nolwekyo weogomere allahu aza wajalla akutaase sitaani n'obubibwe kati nabbi aawaalm nagamba ntinno kuluha ida asbahatu ebyo ebigambo ebyogere ngaoza okuse okeseza waida amsaita nebobanga owungezeza waida akhdata madhgiaka nebobanga ogenda okwebaka kati muli wayi endala mulimu ebigambo ebyeyongerako muli waayi eri mukitabo kya abu dawud ntirimidhi etandika nti allahuma alima algaibe washahada aigwe nannyini kumanya ebyekwese n'ebirabika fatira samawati wal ard nannyini kutonda gulu nansi rabba kulli shayin wa wamalikahu gwe nannyini gwe mulezi wa buli kimu era gwe mufuzi buli kimu kiri mu abwo gwe nannyini buli kimu ashhadu alla ilaha illa anta mpa obujulizi nga nkakasiza dda nteriyo kisinzibwa okujyako ggwe teriyo kisinzibwa mu butuufu okujyako ggwe audhu bika min sharri nafsi neogoma gyoli ontaasa obubi obuyinza okuva mu mwoyo gwange toloba allahu aza wajalla bwe yatuyigiriza esula esemberayo dala mu qur'ani bisimillahi arrahmani rrahim kuol audhu birabbi nnasi malik nas ilahi nasi minsharri lwaswasilhannasi alladhi uwaswisu fi suduri nnasi min aljinnati wannasi oulira min aljinnati wanasi kati osobola okubeerawo nga omwoyo gwo gwogwenyini gwowennyini omwoyo gwo guno gukufunyisa obubi gukusika gukutwala mbiri kati wewogomeri allahu aza wajalla akutaase okubera n'omwoyo ogukusikambula nga gukutwala eri mu kujoga katonda amakulu akutasa obubi obuva mwoyo gwo gwenyini wamin sharri shaitaani wa sherikihi era neogomagyoli ontaase omubi sitaani ono n'obubi bwe bwonna neshirikiwe waan aktarifa inyeigamyongeu waan aktarifa ala nafsi suan au ajurrahu ila muslimin era newogoma gyoli omponye okufunyisa omwoyo gwange obubi nze kennyini nga nze nfunyisa omwoyo gwange obubi amakulu ontaasa okuba nti ndekawo ebituufu omwoyo gwange guno ne ngudragi nga ne ngutwala mu kukujyoga au ajurrahu ila musilimin era newogoma gyoli okuba nti ontaasa okuba nti nfuuka ensonga yonna efunyisa omusiraamu yenna obubi neme kufuuka nsonga eviriddeko musiraamu kuba nti afuna obubi tunuulire eduay nobulungi obugirimu ekikulu kyetwagalamu ki ashadu an la ilaha ila anta kalimatu tawhid ekigambo kyokwawula allahu azawajalla nolwekyo baddu ba ala balungi abakkiriza hadithi ezo satu zirimu obulungi obuyitirivu naye ngaekigende erwakyaffe okuzisoma obukulu bwa la ilah iallah zonsatulo zirabye ziri ebbiri ze twasoose la ilaha inna allah nabbi wasallam ya wasalama yagiddamu emirundi ebiri wano mweno la ilaha inna allah egiddeko shahada ashhadu an la ilaha, e shahada, alla ilaha illa anta bi tufeeyo nnyo okulongosa enzikiriza yaffe tuli niwalinge wa waffe all the time Kumachia. makya lwaggulo kiro buli kaseera gwe tunuulire dduwenu nabbi salla ali wasalamu agambye nti gyogere idha asbahta Bubango ukeseza. oli tawhid tawhidi wa idha amusaita Bubango owungezezza oli niwalinga tawhid omuzabujja waidha ahazta madhyeka ne bwo ogenda okwebaka oli niwalinga tawhid gwebakira kutawhid webakira kukwawula allahu aza wajalla azza kukwawula jalla tunulyo owungereza kukwawula badwa zawajala tunuliaobulungi ow nolkyli fikum wa jazakumullahu khairan wajazakumlah aa zetutunuulidde olwalero nga twanjagira allah azawajalla wekisa ekingi atkmao abawulire ebgambo atwalamu eb byoka ebyomugasouwanjagiraabagoberera ebyo byetubatusomye muwanjagiraattekmabo abokujjukiranga ne tweyambisa ebigambo ebirungi bino ebyomuwendo biyitide kululimi womubaka muhammadin sawasmabaak fkum wajazaakum lahu airaaaaazawajaa atuwa enkomerer enungi atutaase okuba nti tusisinkana okuba nti tusisinkana obusungu bwe nga tuvudde mbulamu bunoobwensi muwanjagira ffe nezadde ryaffe atufuula abantu abalongoofu aleme kutuja munsi okuao ngaatuggiramu ku ekyo kyenyini omubaka muhammadin sw kyeyagenderako ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتوب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته